n'okukola abantu okubafuula nti bali bizi nnyo. Njagalako Abaganda njagala mwetegeerere. Mu Buganda nnyinimbu abataliiwo te obakikolebwa kyonna. Webuuze lwaki emikolo gikolebwako sipiidi mbulange emmengo era nga n'ennyirima tikkira ataliiwo nga nabo kennyini tebamanyi gy'ali baalonkinze amatikkira era bagalemeddeko nti gagenda kubeerawo. Baalonze n'akakiiko akagenda okukola amatikkira ago. Mugenda gakolera baani? Mugenda gakolera bannyammwe, bakitammwe baani? Ne bw'obuzaabuze ekintu kyonna kimala ne kigguka era ne kijjayo. Mmwe abali mu kulwana information ekwatagana ku Ssaabasajja Kabaka n'obulamu bwe, ebintu bigenda kuvaayo ku lasiti byonna nga bituufu. Mulitwetondera, mulyetondera Obuganda bugenda kukola ki? Olunaku lw'olwaleero Bulange Mmengo efuuse comedy. Oluvannyuma lwe bataddeyo engeri y'omwoleso naye ekibadde ku Bulange Olemwa nga bakola ebintu byonna ebiraga nti Buganda baagifuula ya comedy nga bataddewo obugologoosi buli mu kuzinda. Ekitaba Bulange bagifudde ya comedy. Ddaba kino ekyo kibadde Bulange olwaleero. Kino bagezaako nnyo okusangulawo ekifaananyi ekiri mu Buganda nti Buganda waliwo embeera eriwo. Bakipinga busy state empampinga center bali Mmengo bagezaako okuggyawo ekifaananyi kiri babuzaabuza abantu. Simanyi wabadde simanyi mwoleso, simanyi balonkinga mwoleso. Bakipinga busy abantu okuba baleme kubuuza bibuuzo nti ekigenda mu maaso. Bino ebintu ebibaddewo Bulange Bukyanga Kabaka abeera, bino tebibaddewo. Era gwe atalina abantu basobola kumanya ki ekigenda maaso. Tosobola kumanya kigenda maaso nti bakipinga abantu bize okubabuzaabuza. And they are spending billions of money okukweka information. Rario kanzanye ekito kansoke nzanye obaka buno owekitiibwa Dan Muliika bw'ayogeddeko n'omusasomu abadde amuteeka mu kiboozibwozi. Wulira. Ekitiibwa obwakabaka buwambe, obwakabaka muwambe
courts and what guarantee. Kama rosa gati mianti. Sijia kubane nyaba chogera. Yeah. Kubanga guavatu wabate kukutuka yowe batatuka yowe na kutuwa bitufu. Abagala okujjanjaba Kabaka webali banyize bankubidde wayone ya gamba nti ayinza okutuwa n'ennyonyi ku ssente ze naye sirina bwentuusaayo ddoboozi ndowooza bwokuba advisor nsimu gye nali nkweteyitamu njagala owulirize bwabambuuzizza nti ebigenda maaso mu bwakabaka bwa Buganda okiriza nti obwakabaka bwamire Ssaabasajja Kabaka muwambe oweekitiibwa mugambye okusinziira ku biriwo abantu bakola ekintu ekyo batuufu kubanga abandi babadde babawa ekituufu bo bennyini baziyiza abantu abandi badde baleeta amazima n'akugamba nti nze ndi omu ku babi b'amagezi abakulu naye n'essimu ze nnali nkubako teziriiko eza Ssaabasajja Kabaka Mayiga essimu Kabaka kwe yakubira ku ssimu kimpozi adivayizo mukuru wechiti kwa dani mulika esimu kwa ilafu niya Ssaabasajja Kabaka moko bila okumuhu uzana okumuwa kumagezi esimu teziri yiko go Kabaka mufuna kusimu chi njala tude mukaulile ulo unji nyo njala nkaza nje kuna mukaulile ngena maso wechiti wakabaka muwambe wakabaka muwambe ni kutu santu watu ganti kama rauza gati mianati sijia kubane nyaba chogera. Yeah. Kubanga guavatu wabate kukutuka yowe batatuka yowe na kutuwa bitufu abagala okujjanjaba Kabaka webali banyize bankubidde wayone ya gamba nti ayinza okutuwa n'ennyonyi ku ssente ze naye sirina bwentuusaayo ddoboozi ndowooza bwokuba advisor nsimu gye nali nkweteyitamu sera kana tukava mutucha naye waliwo mukwano gwange nnyo eyangamba nti kitawanya Ssaabasajja Kabaka nnono buwangu si bubadde bubatuga ebiwulira ne kaisujju n'akuvaayo na gandi weba nnono mudakiika tana ajja kubitereza tewabiwulidde biri ku midiya ya kutereza nikakati kikibuzo si kyangu kya buli kya gwanga lyonna oba kyalinanga obuwambe buno tubusima tukabuta tubuvaamu tutya singa semateeka wali nga ffe tulina abantu singa tweyogere ensobi zikyasobola okuterezebwa zetwagwamu ba akabaate ketwagwamu kati buli muntu asa obwongaawo akabaate nga kubuulidde engeri gye kajja kutukozesa constitution yeteri yaffe ati n'okugikyusa tebagikyusa kutubuulira byegamba omukyala ogamba nti oyo oli atamanyi luzungu yazza musango okubeera omutuuze wano lwaki omukolako ebintu byatategeera lwaki tetuginyinyole kati okimanyi nti constitution eyo yali eragira civic education okomawo abantu tebali civically educated kyova osobola okuwulira ng'omuntu ajja n'akulimba bonompa wano obwmp nja kulimbira oluguudo gwe mulimu gwe mp kakati n'okuba ne mu ngalo ne basanyuka nnyo olinaga nti genda mu palamenti naye ebyo ebibyo bisalibwawo eri mu state house oba gindi eriogire kakati eri oline bwanaayogera okwekunkumula nga byamagezi tojja kubikiriza kubanga bakugambira kyankwanza oba gindi kakati awo oliyinza otya okukiga ekyo bantu ne bantu ye jaji era kyekyabategeeza singa pawa kimanyi nti constitution kyeva egamba obuyinza bwabaki bwabantu obonange sijja kubeera nga muli kaloni nze ninako responsibility naye ebintu ebivaako omutawaana amaloboozi agava mu bantu ab'enjawulo aganenya administration y'emmengo ku mbeera Kabaka gy'alimu ogogerako kyo wekita nagogerako kijesiri kyenkikugambye nsagala kubeera munanka sijja kuba simanyi kyebabagamba simanyi kyebatabagamba oyo responsibility yiyo nange fenna kuwuliriza n'abali eyabasigadde ffe tulina okulema omulimu mubuuze kiki kyebabagamba bwebanga neno kinono ye tutawaanya tutuukirira n'essaawa eno ate munono mugiutegedde n'abagikolako
abataka be basoka ebyo byenna ne olukiiko lw'abataka. Ndozo oulia china mauli dewe chibuze ibuzo mbubatu gamba abonono. Kati anono tujikula tutia. Amuze kasujiru binga aino kula kumsonge ya saba edachika tano wasatu. Nsonge za zikule kubwa mugano genda yu. Na mugamba atide nsonga zeno nuziba za abataka na yata abataka. Bobe njini wagenze Namibia. Bacha akonko malide Namibia. Tiwa nalaba kumukama wawe saba sajia kabaka. Kati mwenda mauli ya uwayocheleza. Kubanga mwosa suru kusiru wala. Mwuhu zebu ze viechi siru. Kati mwchite gende. Jetulaga na jetugenda. Autovudewo. Msajja mkuru ono. Arosias Matov Joy Senior. Yakoze chitonto mechino. Jara mchivuli vize. Mchivuobu de mchivuli vize. Ngera mwe chitonto mechino obude mchivuli vize. Soga katonda tetusani de kubanga tetutukiri de anti tulibono onyi mumaso go mukama wange tetujawo tetusanira olwo bujemu bwaffe cheguva kutukka mu vi ne tukiriza anti gutusinze si lwa kubanti kukuma bubi wabula lwa kuba tetukya kumira ddala tetukya sobola kukuma byabwe usa bwenyini getwe gumyamu nokwe kubagiza nti olusubi olumu bwe ruva ku nju tetonya eyaffe tetandikidde mu kutonya butondo wabula okuyiika ebitaba by'omusaayi naye nga ddala lwakiffe obwenkanya bwe buliwa mu mbeera eno ddala ffe tetuliiko waffe bano bwe wataba waffe ewaffe yewa mukama wange bwe wabanga waliko ewaffe nga tewakyali waffe olutuddukirewa twekukumewa kubanga buno obuwambe bwennyini ewa katonda gye twandiraajanidde ababaka be twandiyiseemu okutuwolereza ate ku bituuti bakuumisibwa migemera wala ate ne nnamulondo yennyini yeebungululwa bibomboola kyokka n'eddamula ekulemberwamu bugombe. Nchimanyi muliba mukwano mwogeranya ne mukanya muulizaganya ne mutegeeragana musobyagana ne mweddiramu ababe be banja okukira ababo kubanga naffe ate tuli babe watyanga ababo abakumazeeko kubanga naawe ate oba wuwe ate nga kisobokera ddala bwete yali mu buya okukekeza ennyago kawanda muliro bwe yali asindiikiriza omusuutibwa aziike ebyennono byaffe naye amuziika eyo kisoboka okuba nti mugwano gwaffe yatwazikamu bwazisi tusobole okubimuddisa mu kukkaanya okukwenye kwenye lwaki twepaatiikako eryemmomboze nga tuli kwaffe lwaki twebatiza eryenfuuzi nga w'oli lwaki tulemesebwa olulimi lwaffe lwe twayonka ne tukakibwa olutaliiko nnono omwana w'abasamulekkere yalugaana teyaluganya omwana w'omulungi teyalwaniriza yaluzira omwana w'omusuutibwa yanaalusenza lusendewo olulwe olw'abajjajjaabe abeeyanze ebitongole olw'ebitiibwa amagandula n'omulyo mwoyo ababikkuliraani abafujjako eddusu batukuluzibwawa okusaanira batendekebwani okutuukirira bakimanyi nti obuvunaanyizibwa bw'ebitongole ewuwo buluŋŋanyizibwa butonzi nkakasa kino bakimanyi era bakituukiriza. Ekitontome ekyo bwe nkiwulidde kindeese ebiyengeyenge n'okwebuuza nange kennyini lwaki najja ku bwenyi bw'ekitabo kutuba ku social media okukola ensonga zino nenzijukira nti wabeera bintu biyita abantu gavumenti begenda bayita si buli muntu nti asobola okukozesa obwongo bwe n'omutwe gwe okukola ensonga zino. Mu Uganda mu nsi erimu enfuga etali mateeka okunyigirizibwa kungi nnyo abasobola okwogera bangi ne batya
ama nye chitufu wanji nyo ne watu batia okuti wanokuwambibwa. Ata babaina edembo kuogera n'okubuulira ensi balwanyisibwa mu ngeri yonna esoboka. Yensonga lwaki bwe tuba tutuuka ku kinyuzi ky'ensonga ebeerayo abaleeta okukyusa endowooza y'abantu n'okulwanyisa abo abali ku mulimu gw'okukyusa ensi. Bwe mpulidde ekitontome kino wattu nange ne mpulira nga ag'ekisajja ganzibwamu kubanga ezziga ly'omusajja liva wala n'okwetonda kw'omusajja nako kuva wala naye omusajja mukulu wanga wandise ekitontome ekyo gw'ali eyo akyagawumbidde ng'olowooza nti oli seefu toli seefu ensi yaffe bagitwala mulaba byonna bimula ebigenda mu maaso mbulange mbenga abasajja abikola bonna ekyo kye bayita ekigumanza ng'ente esula enkoto oba emberi w'ekyoto gw'oba olowoozesa olowooza ekuma mukumba emmere wattu eri mu kkona y'embeera egenda mu maaso mu Buganda. Ensonga zino ze twogera tefunayo gwe tulwanyisa kubanga nze sisobola kufuuka mukiise mu lukiiko lwa Buganda, sisobola kufuuka minisita mu bwakabaka bwa Buganda, sisobola kufuuka katikkiro mu bwakabaka bwa Buganda, sisobola kufuuka waddu w'omuluka. Lwaki? Kubanga siri musiige saasiigibwa ate era sirondebwa ate naye aba bannonzi nina okuyitibwa okulala kubanga obwakabaka sisaanise bukolera yeru nabukolera dda. Ne mu mbeera gye nabukoleramu yali yakusomesanga byenkola essaawa zino. Abantu bangi abamanyi ennono abateekeddwako ekigere wansi obutayogera ku nsonga zino. Kale njalabbaga buli muntu yenna gy'oli. Fa nnyo ku nsi yo, fa nnyo ku buwanga bwo, fa nnyo ku ggwanga lyo. Kambaddiremu ekitontome kino. Abadde takiwulidde ng'obadde okyalinawo okutte. Naawe wennyini ojja kutegeera nti olina okusituka. Jjukira bwe tufuluma information yina bagirwanyisa bangi. Gwe tulowooza nti buli ayogera Oluganda Muganda, buli alina erinnya Ganda nti Muganda. Eryo gw'owulira ng'aluma n'emba ng'alinga ng'aluma empagi olw'okuba nti oyogedde Oluganda oba oyogera ebyo bikwasaganya ku nsonga z'Obuganda. So nno njagala nkibadde mukiwulira bulungi nnyo mutegeere nti ensi ya mumwino girwanirira. Kankiddemu mulundi ogw'okubiri. Tuukiridde. Weewaawo mu maaso ga Katonda tetusaanidde. Kubanga tetutuukiridde anti tuli boonoonyi. Mu maaso g'omukama wange tetujaawo tetusaanira olw'obujeemu bwaffe. Kyeguva gutukka mu vvi ne tukkiriza nti gutusinze. Si lwakuba nti kukuuma bubi wabula lwakuba tetukyakuumira ddala tetukyasobola kukuuma. Byabwewusa bwennyini bye twegumyamu n'okwekubagiza nti olusubi olumu bwe luva ku nju tetonnya. Eyaffe tetandikidde mu kutonnya butondo wabula okuyiika ebitaba ebitaba by'omusaayi. Naye nga ddala lwaki ffe obwenkanya bwe buliwa mu mbeera eno? Ddala ffe tetuliiko waffe, wano bwe wataba waffe. Ewaffe yewa mukama wange, bwe wabanga waaliko ewaffe nga tewakyali waffe obutuddukire wa? Twekukume wa? Kubanga buno obuwambe bwennyini ewa Katonda gye twandiraajanidde ababaka be twandiiseemu okutuwolereza ate ku bituuti bakuumisibwa migemera wala ate ne nnamulundu yennyini yeebungululwa bibomboola kyokka n'eddamula ekulemberwamu bugombe. Nkimanyi muli ba mukwano, mwogeranya ne mukkaanya, muwulizaganya ne mutegeeragana, musobyagana ne mweddiramu. Ababe be bangi okukira ababo kubanga naffe ate tuli babe. Watyanga ababo abakumazeeko kubanga naawe ate oba wuwe. Ate nga kisobokera ddala, Bwete yali mu buya okukekeza ennyago Kawanda Muliro bwe yali asindiikiriza omusuutibwa aziika eby'ennono byaffe naye amuziika eyo. Kisoboka okuba ndi mugwano gwaffe yatwazikamu bwazisi tusobole okubimuddiza mu kukkaanya okukwenye kwenye? Lwaki twepaatiikako ery'emmomboze nga tuli kwaffe? Lwaki twebatiza ery'enfuuzi nga w'oli? Lwaki tulemesebwa olulimi lwaffe lwe twayonka ne tukakibwa olutaliiko nnono? Omwana w'abasamulekkere yalugaana teyaluganya, omwana w'omulungi teyalwaniriza yaluzira,
omwana w'omusuutibwa yanaalusenza lusendewo olulwe olw'abajjajjaabe abeeyanze ebitongole olw'ebitiibwa amagandula n'omulyo mwoyo ababikkuliraani abafujjako eddusu batukuluzibwawa okusaanira batendekebwani okutuukirira bakimanyi nti obuvunaanyizibwa bw'ebitongole ewuwo buluŋŋanyizibwa butonzi nkakasa kino bakimanyi era bakituukiriza mu kitontome ekyo muliddemu erinnya Bwete mu kitontome ekyo muliddemu erinnya Bwete Bwete lyerinnya eryaweebwa omugenzi Kawenkene Milton Obote Oume Opeto lyerinnya erya Bwete lyamuweebwa nti yasaanyawo Obwakabaka era nawangangusa Muteesa n'amuttira mu ggwanga erya Bungereza ate ye gwe muwulidde omusuutibwa Yoseri Tibabulwa yajja n'okukwenya kwenya n'atuddiza kumbe naye yayina ebigendero ebibi essaawa zino ebyokwagala okusaanyaawo Obwakabaka otufuula bamulekwa tubenga n'ennimi zaffe zisaanyizibwawo mu bufunze bye mugambye nnyinza okubannyonnyolamu ebitone ennyo ku kitontome kino ntuza mutegedde Bwete n'omusuutibwa abasajja nno bano bakafuluma okuwandika ebitontome n'emizannyo bw'oba toli mwegendereza nnyo oyinza n'ogenda mu fiyeta okulaba omuzannyo gwabwe n'ovaamu ng'osese onyumiddwa naye bw'otuuka ku lukuwankaaki w'oluggi ng'ofuna olaba kubuuza waaye omuzannyo guno otegeddemu ki n'ogamba lindako wait a minute ntegeddemu ki okuzzaayo akatono mwenna abasinga obungi ennyimba z'omugenzi Erimani basudde mwaka zitegeera amakulu gaazo n'ez'omugenzi Paulo Kafeero mwaka zitegeera amakulu gaazo n'ez'omugenzi Sebadduka n'abalala nadereza akadonkamu kubanga ziyitibwa ziwandiikibwa ne ziyimbibwa ne zitwala obudde ne bazifulumya mu lulimi Oluganda lwennyini ebigambo biba byambaziddwa era nga birimu abakulu amakusike mangi nnyo naye ennyimba ezanguwa okubategeeza ne kyemwagala okutegeereza ennyimba ez'okuwemula nga zirimu ebintu biwemula zinye n'ennyimba ez'amakulu tosobola zitegeera y'ensonga lwaki nti aba ategeera basudde nti kati olwali bategeere musajja yali mulanzi n'omugenzi Paulo Kafeero baali balanzi ne Sebadduka ennyini yali mulanzi n'abalala ebintu by'oyogera bikyaliwo birabikirako ddala kati kyekizibu kye tulina nti abantu tebategeera balwawo okutegeera olala ebigo byenjogera olumu abantu babiri mubitegeera so nga nfundikira ngende ku nsonga njagala bagamba bukyangambira ku social media kuno okubwenyi bw'ekitabo n'emikumutimbagano emirala gigenda mu myaka ndooza nga mukaaga nabagamba nze sirina kifo kye njagala mu gavumenti ya Museveni kebere gavumenti ya Kyagulanyi kebere luddawa siri mu struggle nti nina kye nnwanirira nti nnwanirira ssente n'eddoba kifo kyonna nno nerwaniriranga nze ku lwa famire yange ne kulwa batasobola kwogera ne kulwa eggwanga lyabwe bye njogera mbivunaanyizibwako nga nze ku lwange era sirina kifo kye njagala nti wano ku social media nze nineewo ekifo nedda kubanga sisobola kutwala kifo kyonna so ali eyeralikirira nti oba nina kye njagala please sikola bintu bino nti nina kye nnoonya no kubanga nabagamba bwe batakimanyi mukijje ku nze osobola okufuuka ky'oli ku mutimbagano wano naye nga ky'oli munda gw'okimanyi ekitufu okimanyi ze kyendi munda nkimanyi lwaki nkimanyi oli akulabira mu kifaananyi ye kyayagala akulabiramu nga gwerabira mu kifaananyi ekirala ekifaananyi kyange nkimanyi kyenderabiramu nkimanyi yesu lwaki okugamba nti ndi mu struggle eno nga sirina kye njagala njagala ggwanga kukyuka yesu lwaki mbaga nti nze olunaku mu struggle oluggwa ng'omukulembeze pulezidenti Kyagula yali mu ntebe obubaka bukuyinza bukyuse nzira mu kyalo that is it sirina kye njagala temudde kumwerareka musomeragena tuno sirina kifo kye njagala period abaalwanira olutalo okuleeta Museveni mu buyinza tekuli wadde ayina ennyumba mu Kampala abavuga zimpenko n'essaawa zino mu Kampala tebaalinnyako luweero abalina fulaati mu Kampala babbye eggwanga tekuli yalinnya luweero abaali eluweero bonna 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 baafa tebaafuna ddi n'ekintu kimu baalwana nga balowooza nti balwanira okukyusa eggwanga kumbe baali balwanira nkwe zenge ekibonyaabonya bannayuganda essaawa zino kwe kweteeka obwesiga mu Museveni naddala abaganda bw'atuuse laba kyabakola kubanga yalina ekigendero ekikye gw'alwana mu struggle ng'osuubira nti oyagala kifo oba gw'okulya social media
oli kulongo platform oli mu rongo revolution gwalwana ngo yagala bwa kansala oli kulongo platform gwalwana ku social media twa chenyu era wa minister oli kulongo platform ayagala uwe mpinga gwalwana chechukulwa ya ku social media eyo oli kulongo platform gwakole kintu kyonango ine kigendererwa nga siru akuchusa gwange ensi Uganda etumala singewe chuse nga buli kimu kiteredde njara bategeza tuyigo kulwanira gwanga nga tetuina bigendererwa lwanire gwanga tonya kigenderera ye no muntu alwana nga ine kigendwa nze kino kyendi bwe si kifuna era abasinga obungi abaine bigendo bonna bavaako da ku struggle nabala mujja bala abaine bigendo biri personal biri shide mujja bala bangabapa ku kigenderwa kyabwe ne singo wosigadde ku kintu nga kyolwanirira olwanirira gwanga kutuuka lulwo family yo nako bantu batasula kweyogerera n'ebigendo bye kukyusa gwanga that is it gwe kashitoga nti nze njala kusomea kufuka smechi ya mani wa Facebook toli ku struggle simanya la fuka nze na nyine TikTok toli ku struggle simanya na group za abantu toli mu struggle wante waliwo omuntu wa owning nga muntu teri wo omuntu ali na group ndize nkomandi ga group gundi no tuwana kuchusa gwanga by all means nga tukozesa mitu yaffe out of the way mwenna abaine motoka mu Kampala mu Uganda mwegendereze nnyo omweze gw'okubba namba pulate gusha agenda mu maaso n'ekyentegedde konti poliisi eba egumanyiiko osi ne DPS wadi Kampala mumutwala nankulabye obubbi bwa namba pulate mu kitundu kye nankulabye Bukesa oba ekitundu kyonna ekitwalibwa Odi Kampala Division njero tegeeza bannayuganda abakulira poliisi badiringa n'ababbi abakulira poliisi badiringa n'ababbi balina n'essimu z'ababbi ngenda baza nnyina akatambi k'omwana nga bba namba puleeti y'omuntu naye teyategedde nti waliwo CCTV kamera ekyennaku ekisinga okukwasa ennaku omubbi ajja n'abba namba puleeti n'ajja n'akapapula akaleka ennamba y'essimu n'agikuteerawo oyagala namba puleeti y'onkubira olwetu sinkane nkuwe namba puleeti yo ng'olose ssente kati oba toyina ssente n'ogera n'owa ku poliisi polisi ngeddawo ngeeku etandika okukubuzaabuza kati bwesi fana ogera ku polisi singa okukulu nga bagamba tiye muli yakubye nti oyina footage nti mulira ng'ombalaga polisi ng'ekugambo y'omubbi tumumanyi waliwo omuntu omu mu bitundu bye nankulabye babbye namba puleeti omubbi n'alekawo ennamba y'essimu omwana we yagenze ku polisi bamugamba linda ku mubbi tujja kumufuna kati yagenze okulanga polisi emuluyisa n'agenda ku polisi Odi Kampala gyasinkanye wakulu wa Odi Kampala nabaga babbye namba puleeti yange omubbi n'andekera namba y'essimu yabadde tannagiwaayo nga osi amaze okulaba vidiyo naga omubbi mumanyi osi omukulu akulira poliisi Odi Kampala n'ajja y'essimu n'akubira omubbi yennyini essimu n'amugamba leeta namba puleeti n'okuwadde ennaku bbiri naye kati zigenda mu wiiki omubbi tannaleeta namba puleeti ate n'ennamba z'essimu zonna yazigyeko naye ng'ate osi yamukubira bye bino wano wammanga njemo kitanga nakireka kya manyi nyo
ekyennyamiza ababbi ajja okubba namba puleeti n'alekawo n'akapapula k'ennamba y'essimu omukubire omuwe ssente naye omwana bye yatutte vidiyo n'agitwalira abakulu ku poliisi odi Kampala ng'omubbi bamumanyi nga ne namba y'essimu y'omubbi bagira bamukubira aleete namba puleeti omubbi tannaleeta namba puleeti naye n'omubbi n'essimu yaziggyeeko ye Uganda we tuli kati Kampala y'ensi mwe tuli poliisi yennyini liringa n'ababbi balina n'essimu zaabwe babakubira ne babulira n'omunyago gwebabbye ne bagugabana kati poliisi mu Uganda obeeramu wekka ng'oli siriyasi wekka kati awo tuvuddewo kati ndowooza katugendeko mu bubaka bw'essaazanyejjo kubanga waliwo information gyenda njagala okutajjo ne sigita olw'ensonga ti obudde bwadde bugenze information eno njala mugiwulirize bulungi nnyo tugenda giwa eddakiika zeezo njala mugiwulirize bulungi nnyo erimu kind of voice note naye mulimu information nyingi mugenda giwuliriza bulungi nnyo owulire bigenda maaso mu Uganda n'abantu be tuyita ba politician n'ebintu bye bakola wulira bulungi nnyo weebale emirimu gya struggle gyonna weebale kutambuza information nkuweereza obubaka buno nga njagala okuweereza abantu bonna bonna kubanga gwe omukutu gwe pulatifoomu erabwa wonna enewaffe abantu bagirabidde kati myaka giri etaano information gw'oba wadde abayambye ennyo era azibudde bantu bangi amaaso wabula njagala kutandika nga nkuba omulanga ogutakungula eri bannayuganda bonna bamanye ekintu kimu nti omulabe wa Buganda si mulabe wa Buganda yokka wabula abamulabe ya Uganda yonna okutwaliza awamu kubanga Buganda ye nakazadde wa Uganda era abasajja bano ababiri Mpuuga ne Mayiga kusa ne bannaabwe bonna akabinja kaabwe aka deep block akali Emmengo mbadde nkuweereza obubaka buno nga njagala obutambuze bubune kubanga data waabwe ebintu bibazze bakola ebitundu nga 80 ku 10 tubadde tusobola obifunako era nga tweteeseteese bulungi tubikuweereze ndowooza muwulidde kati information etandise muwulire bulungi nnyo nja kukozesa erinnya lya Kajabaga okutegeeza Mayiga kuba Mayiga amutumye Kajabaga muwulire amannya gano gali abiri Kajabaga ye wasanya kawe Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulenge gye ye Kajabaga lirinnya erisooka eryokubiri agenda otuuma lya Mpuuga muwulire bulungi nnyo amannya Kajabaga ye wasanya eryokubiri mugenda dula nga alituma Mayiga wakutuma Mpuuga wulira nja kukozesa erinnya lya Kajabaga okutegeeza Mayiga kuba ffe erinnya litera okukozesa wano okusobola okubuzaabuza obulungi nennabi okutegeeza Yoseeri wabula nga sinatandika information ekwata ku Mpuuga ne Mayiga ne banne bonna abafumbekedde Mmengo abanyalwanda abo mbadde njagala abantu batandulule ku bigere tuddeyo ku byafaayo kuba ebyafaayo bye bivaamu ekiriwo kati DP si kibiina kya Buganda ng'abantu bwe boogera kuba abantu bwewula bagamba ekyo abo be baffe ekibiina kya bajjajja DP si kibiina kya Buganda lwa nsonga emu mu 1961 DP yasooka okufuga Ben Kiwanuka nga ye Prime Minister naye Abangereza bali batuwa obwetwaze mu 1962 Ben Kiwanuka yagaana okwegatta ne Ssekabaka Muteesa awo abaaliwo ne batwala Obote ewa Ssekabaka Muteesa ne batta omukago era Ssekabaka Muteesa yagamba ono omusajja n'aba mwesimbu ayinza otya okujja mu maaso gaffe wano ng'ali mu ssaati ya mikono mimpi naye n'atakitwala naye ng'ekyo kikulaga nti DP kuva emabega
boba diplo ba democrats tibakiririza mu mfuga ya nono kuba bagira banga eyobusibira mu bweyekika bulu kati bwe tujja mu nkaaga mu mukaaga ebizibu byonna ebyaliwo Ssekabaka awaŋŋanguse waliwo obuzibu nti Obote yatandika okunoonyereza okunoonya aba DP abamu abataabo abayingiza amakomera kakati nekireeta obwasseruganda wakati wa Buganda ne DP kati abaddipi abasigalawo bagenda emmengo ne beekwekanga emmengo emmengo nga beekwekayo nga balinga abaweereza ba mmengo naye ng'ekituufu baali ba DP kati awo DP weefuukira ekibiina ky'emmengo naye nga DP si kibiina ky'emmengo kubanga okusookera ddala Benny Kiwanuka yagaana okwegatta n'obwakabaka era kodde emabega era emabega n'okebera ku Nyerere Nyerere waliwo yagamba nti twali twagala Abangereza batuwe independence East Africa eyawamu naye abantu abamu baabiremesa naye kye yali agamba abantu abamu yali ategeeza Ssekabaka Edward Muteesa nti be baalemesa East African Federation eyawamu nga Banyere bali bagala batuweere wamu obwetwaze era ekyo ekyo ekintu ekyo abantu bakifuna bulala mbu DP kibiina kyaffe kya Buganda DP tekiba nko kibiina kya Buganda ffe twalina KY KY neyegatta ne UPC naye olw'ebizibu nti twalina omulabe y'omu twagenda ne tuyingira ekintu kyekimu nga aba DP bajja emmengo ne bayambako mu buweereza naye nga bagulumminga bantu baabwe kubanga DP kugamba yajja ne yeekweka mu kiswa ne yeekweka mu mmengo kakati mu 7 Amin bwe yawamba Obote DP yasangibwayo emmengo ky'ova olaba Amin eggwanga bwe lyamutabukako ennyo nga Obote ne bamuseveni bajja bwe batta abantu n'agamba ki ekiyinza okutereeza Uganda Benny Kiwanuka gwe yali alonze nga Ssaabalamuzi kwe kumuwa amagezi nti naye lwaki tokanya na Buganda eno nokanya nayo ne tutereeza ensonga Kabaka nadda era tovuula bulaba ebifaananyi bya Omulangira Mutebi ng'aline n'Amini nga Benny Kiwanuka yali awadde Obote Amini amagezi nti Obote ebintu byatabangula wali badde obitereeza obuyeekera mu Uganda bujja kuvaamu era ky'ova olaba Museveni yawooninga Benny Kiwanuka mbu yagamba twamuwooninga tokola n'Obote n'alemerako n'akola n'Obote kyekyaviirako Benny Kiwanuka kukola ki okumuttanga ayinza kubanga bo baali mmengo nga balinga abawolereza mmengo kuba bo baali batukizudde nti balina kwekweka mmengo yerasiti refugi wano mu Uganda kakati mu 8 Obote bwakomawo n'ategeka akalulu ako akali ak'ekivandulu mujjukire Museveni akeetavamu naye Museveni yajjangaani Museveni yajjanga era Katumba oyi kubanga toyinza kuŋŋamba Obote yali amanyi bulungi nti Museveni si munnayuganda era bwe baali mu nsiko yakyogeranga nnyo he is not even a Ugandan what is he fighting for kakati omuntu Obote gwe yali amanyi nti si munnayuganda lwaki yamukkiriza okwesimbawo mu kalulu k'8 kitegeeza nga naye bwaleeta bakabuleeta bwaleeta bakatumba oye basimanyi mayambalani naye Obote bwe yamuleeta era ako akakodi akamanyi bulungi ky'ova olaba naye azza akakozesa okumala ebbanga kakati Museveni lwaki adduka jeyegatte ku Buganda balwana olutalo okuva 1980 mpaka 1986 Obote yali Museveni yali ategedde nti Obote afuuse liability eri Obote be baali bakisa abantu okuva bwe baalumba olubiri be baali bajja bali bave Tanzania bajja bakole emirimu emikyamu kugamba ng'ayina ebiziringu bingi kati omuntu amaze okuddamu okulya obwa pulezidenti aba tamwetaaga oyo Gasiya aba alina okumuggyawo nga naye bwajjawo obujulizi kakati Museveni yamanya nti budde bwonna wendi siriiwo ky'ova olaba yadduka najja ne yeegatta ku Buganda n'agaa najja n'abagamba abataka tibali abasajja mbamanyi kyemuba mukola twegatte nze ebyokulwana mbimanyiiko twegatte musajja tujja mumegga era Katonda n'ayamba omusajja ne bamumegga mu 1986 olutalo bwe lwaggwa
Museveni yali tayina mirandira gya byabufuzi wano mu Uganda. Kye yakola ng'adiringa kugamba ng'akola ayina enkolagana n'abantu ba Abaganda abaali abagundiivu nga ba Samson Kisekka ali eno saidize Kalungu eyo saidize Gomba Asubula nti ayinza okuleetayo obuyana nga bubiri oba busatu mu katale. Abantu be yakolagana nabo waliwo ono omulala owa banka wa Green Land Bank mumanyi bulungi oyo kugamba Abaganda abaali abagundiivu Museveni yabakozesa nnyo naye yalimu okuyingira Mmengo okugikozesa kubanga bwe baali mu lutale eri mu nsiko baamugamba ffe tuli Baganda tulwana kuzzaawo Obwakabaka ate gwe oli Munyarwanda ate gwe ogamba otya naawe oyagala kuzzaawo Obwakabaka gwe gamba DP engeri yali eyingidde Mmengo ng'abakulembeze bonna abaliyo ab'Emmengo ba DP ng'ate Museveni talina ngeri gy'agendamu Mmengo wabula nga talabanga kyamaanyi kubanga mu budde obwo tewali kutiisatiisa kuva Mmengo nga batiisa kutya bwe bazze Obwakabaka wabula bwe baagenda mu kalulu k'ekyenda mu omukaaga simwogerere n'awangula Museveni gwe tuyita Nnabbi simwogere bwe yakuba Nnabbi mu kalulu olwo n'amanyira ddala nti Obuganda buba busembye omuntu asobolera ddala ddala bulungi okujja mu ntebe awo n'atandika okuyiiya obukodyo bwonna okulaba nga asaanyizaawo ddala ddala Buganda yadde nga yali azze n'ekigendererwa eky'okusaanyaawo Buganda wabula kyali tekinnaba kutuuka ku eno levu nga kwe tugirabira kwakikolera kati kugamba yali alowooza nti nga bwe baali mu nsiko ajja kuliba byadde atereeze ku banne kubanga yali agambye nti munyambe mutuyambe tujja bba wangula olutalo mu luwangule mutuyambeko naffe tudde ewaffe kyekyali ekigendererwa kyo okusooka wabula nga n'entebe maze omuwoomera emyaka ziri kkumi nga ne banne bagundidde olwo ne balabira ddala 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 nga waliwo obwetaavu obw'okuggyawo Obuganda basobole okwenywereza ddala kubanga baalabanga ebitundu bya Uganda ebisigadde amakulu birina matonotono okusinza mu byobufuzi. Njagala nnyo oteeka essira ku information eno otandika okugatta ebyaliwo ebibaddewo wakati kati n'ebiriwo essaawa zino n'obuvuyo obugenda mu beeyita ab'oludda oluvuganya abalwanyisa Kyagulanyi e Mmengo wenjagala ogattire dots tusimbudde. Awo muganda wange Rumbi yensobola okugamba mu kino ekitundu nti information atandise era nga bw'otera otugamba nti ojja kutya naawe n'ababulira mujja kutya akalulu kali kenasembeyo okwogera kakakyenda mu omukaaga nga kawedde akalimu simwogerere awo Museveni apangapanga ate atondawo FDC ng'ayita mu Besigye wabula FDC era yalema okujja ekibiina kya DP Mmengo kyasigalamu obulamu era omuntu yeebuuza DP ebeerawo etya okuva mu kuindependensi paka kati nga tefuze nako tegenda nkumu State House sente ezijjawa abakulembeze bagulumingi eti ate nga weewuunye DP ebadde n'emirandira okuva ku LC1 ng'erina obukiiko paka ku national level naye tefugangako naye weebuuza ebaddewo etya kati Kizza Besigye bw'alemererwa okuyingira Mmengo era nga bamwekengedde olwo Museveni agenda ku pulaani B. Pulaani B eriwa nti Mmengo olwedde waliyo bannabyabufuzi nga abamanyi aba DP ate wali munnabyabufuzi obulyake n'obukenuzi bwe busula era bwe bunaabira tubulaba abantu okwetoloola ensi yonna batandise okuleeta mu woofiisi naddala ey'obukulembeze ez'obukulembeze abantu abatabadde mu byabufuzi oli abadde mulimi najja ne yeesimbawo abantu ne bamuweerawo oli abadde muyimbi kati nga batulanfu w'obalaba omuntu ava ku mirimu gye kubanga bannabyabufuzi abantu tebakyabeesigiraku ddala okwetoloola ensi kaakati Mmengo wabeerayo bannabyabufuzi nga be baweereza be bafubira Kabaka nga batambudde nabo kuba be yasangayo nga be bamuyambako emirimu wabula njagala nkujjukize nti simwogerere
nebali abadipi abasajja abakulu bali bayina abavubuka bebagulumize ngero bagulumingi de kumutenda gwabu kulembeze bulungi kati omwe mwimuli uno urudi meya wa Kampala mwimuli wali mwalimu Badamiano Lubega mwalimu kati kugamba chengeza ko kugamba wano nti waliwo abadipi abali bayigidde ku basimwogerere bali abakulu nga bibatambuliddeko wabula Mayiga ngakozesebwa Museveni gwa Mayiga aludde Mmenga awo kumpi okuva ku matikkira ag'e Naggalabi Mayiga ali Mmenga awo kaakati Mayiga mwe bayisa zino enkwi zingi okusinga nga n'abasinga obungi baakabano bonna Bannalwanda omuli bampuuga bamabikke bambidde baseggona basiranda kaakati muteeka kati omulimu gwabwe ogusinga obukulu akakabinja akaali anirule akayuwayidi mu DP ng'oggyeko kubali abakulu kuba bali abakulu bagundi beryasi lukwago bano babali kulutinze buli kulutinze bajja nga bazze ku bintu bibiri bajja nga balina agenda yaabwe naye nga Mayiga yali ni charge agenda yaabwe ebimu ku bye tulinako balina ebiruubirirwa bino wammanga ekiruubirirwa ekisookera ddala okugoba abakozi bonna basympathizers mu staffu ya y'emikutu gy'amawulire egya CBS ne mu staffu y'Emmengo nti oli kati nga w'olaba njagalamba w'ekyokulabirako ng'ono Kayibande yayimba ennyimba za lubaale simanyi Kayibande omwana w'effumbi buli gwe baditekitinganga nti oyo alabika ayagala obwakabaka ng'omulimu tugusigaza buli gwe kati wano omulimu baakasodde babiri Katumba n'abakozi bonna abasigadde buli gwe baakuditekitinganga nti oyo ayinza okuba ayagala obwakabaka nga bagguba ate n'ekirala ekisinga obubi nti n'ekirala nti buba detectinga nti oyo Muganda kuba bakimanyi nti Omuganda asobola okulya akasente naye alina watuuka n'agamba aa nze kana akasente zijja kasobola era abantu abasinga emirimu gyabwe bagifiirwa ekirala tukapcha kugamba bakapcharinga institutioni zonna omuli olukiiko lwa Buganda nga bagenda era Mayiga agenze alonda abantu ebiseera ebisinga bw'ogenda kati ng'wetegereza mu bitundu by'e Buddu Gomba Kooki Kabula Mawogola abantu bonna abasinga Nakasongole eri Ebuluuli abantu bonna abasinga okuvaayo mbu bakiise mu lukiiko lw'Emmengo baakabano bakapicalinga enkiiko ezo baziyingizeemu abantu baabwe olukiiko olulala okapicalinga institution endala obukulembeze bw'amasaza kuba kaakati waliwo ekyokulabirako nga esaza nga Buddu teyinza kuddira muvubuka wa myaka abiri mu alimu asatu ndoza nga mu ebiri akyayina n'abaana abayonka omuwa obwami bw'essaza egyo emirimu tukuze tumanyi nti gy'abantu bakulu abantu abagenda mu buweereza obutaliiko musala kuba kati omuvubuka ng'oyo simanyi Jude Muleke ayina abaana abayonka ayinza ate okuweereza essaza n'obwesimbu nga tirina na musala gwa salenti nno omwezi ofuna obukadde bubiri okugyako obwo buli omusindise kutunda ebintu by'essaza kaakati bagenda bajjamu abantu abakulu abagundiivu abasobola okuweereza nga bawaayo buwe ku lw'obulungi bw'eggwanga lyabwe ne baleeta abaana bakyayina ebizibu nga bamuwaayo akamotoka ne bamuwaayo kuba tiwali musala gwa nkalakkalira wabuli ekibaasa eryettaka ne ligenda bagenda bakola ebintu bwebityo basobole okusensera obukulembeze bwaffe kuba bwali rooted munda ekirala ensonga ey'okusatu Museveni yali atumye Mayiga ne bana abavubuka okwawula Kabaka ku bantu be mu buli mbeera yonna obaolaba Mayiga yaba Kabaka antumye Kabaka ne bw'aba atudde awo
era Mayigo ayogera Kabaka abagambye kino na kino Kabaka kugamba Mayiga emyaka gye yasooka okubeera Katikkiro yeetooloola Buganda nga buli saza kumpi omwezi amala y'Obuganda yonna sente yazijjanga wezi yeetooloola Buganda ng'afaayo okulaba nti abantu bamanyiira okulaba feesi ya Katikkiro oyo Kajabaga okusinga nnyinimu naye nga nazzikuno Bakabaka bwe batabaalanga Obuganda ng'era Katikkiro asigala kuweereza mirimu gya Mukama we waatali lwakuba nti eyo enkola yagenda etuukamu ku mulembe gwa Ssekabaka Dawudi kyokuba yagenda yalya baamutuuza ku kiwunga akyali muto kati bwe yali omuto nga Kaggwa Apollo Kaggwa ow'ekitiibwa nga yamala ebintu ebisinga obungi kakati bano abazzeeko nekibagenda mu nkula nti Kabaka abeera eri mu lubiri Katikkiro n'agenda n'akolera Obuganda naye nga si bwe kyali okuva olubereberye Katikkiro ayambako obuyambi nnyinimu kumulamulira ku nsi wabula sebi ye Katikkiro kulamula nsi kulwa nnyinimu ky'ova olaba Bassekabaka Ssuuna baatabaala Bassemakookiro Bajjunju Bassekabaka bonna baatabaala era tulina Bakatikkiro batono nnyo b'olaba mu byafaayo naye nga Bakabaka byekulanga emirimu gyabwe era awo tulinawo obunafu ku balangira abali engoma ya Buganda era ekyo baakituukiriza bulungi okapukyalinga institution z'emmengo nakyo ne bakituukiriza okugobayo abantu bonna basimpathayiza b'emmengo nakyo ne bakituukiriza ekirala okuggala enzigi zonna ez'obukulembeze nassali kugamba ezaali badde nga nassali bed ez'obukulembeze mu DP eri eyawamu ey'ebyobufuzi political party then ne Buganda nga institution Buganda abakulembeze twabajjangawo twabajjanga mu Baganda nkirittanyi twabajjanga mu nkoba za mbogo DP abakulembeze baayo yabajjanga mu UID njagala ombuulire nkoba za mbogo ne mu masomero baagijjayo tekyaliyo era nga babeekwasiriza nti ate essomero ly'abantu bonna kibayinza lutya okubeerayo Baganda nkoba za mbogo njagala olaba obukulembeze bw'Abaganda nkoba za mbogo nti bwafiira kuba mpuuga kuba Mayiga era bwafiirira ddala kuba muka kuba Mbidde awo nkoba za mbogo weyasirika era kyekikengerwa kyabwe baggalewo tiwali mukulembeze mulala ddamu kuva mabega kuyingira structure za bukulembeze NDP era UID baagiggala era ndowooza obujulizi mu bulaba wonna UIDP tekyalina bakulembeze beegulumminga ate nga yalina salebedi y'obukulembeze wano mu Uganda nkoba za mbogo Baganda nkeritanyi n'ebibiina byonna ebyavaamu obukulembeze wano mu Buganda byonna baabiggala ekigendererwa ekirala kansoke mbagambe kino nti Kabaka abantu bano yabategeera era n'abamanya wabula omuntu w'okkubako omukono yamubula ndowooza kyokola Bakabaka alina sentimenti zaakola naaga mwegendereza abo abeefuula nti bazze okunyweza empagi za Buganda ettaano wabula nga bazze kuzinafuya n'okuzitemawo singa onoonya ku vidiyo eyo abantu n'ogibalaga abantu ne balyoka ne bamanya bulungi ekintu kye twogerako nti zino zonna empagi ze bajja okumenyawo era epercentage ebitundu nga 80% Mayiga n'akabinja ke ebintu badde babituukiriza kati Museveni yabasuubiza oba nabe yabasuubiza okubasasula kuba bamubuuza tugenda tusasula tutatufuna musaala n'abateeka ku musaala ogw'enkalakkalira omusajja ono Kajabaga n'empuuga mpuuga alina ekintu kyayogera mbu nze nali muweereza wa Kabaka ndi musajja wa Kabaka era nze nvudde emmengo okwesimba ku bwapalamenti nga nvuga benzi n'omubuuza n'omugamba wasoma busomesa omusomesa mu Uganda asinga okufuna essente nyingi mbuddoobo tiyawezanga nakakadde igwe benzi wajigula otya ng'ate Obuganda tibwasasulanga na musaala kakati awo n'otandika okumanya bana basajja sente gye baadde bazijja Museveni oba nabi yabasuubiza ebintu bino wammanga yabagamba nti
kugamba yabayisizanga amabasa naba wabasali abana babwe nabo benyini okusoma kati nga nkuuga gundi gye yamaze kuusi y'obwaluuya ezo zonna basali ziva mu state house n'abagamba ajja kubafunira abayiza ebifo by'obufuzi yamujja e Kampala n'amuleeta eno e Masaka gyatalina yadde muganda we gyatalina yadde jajjawe gyatalina yadde Kayumba nga wa DP ate n'asangayo owa DP longo serving officer kubanga kada kawanga simu kawanga gwe yajja mu kifo ekyo yali alina kadi ya DP ate nga serving the bank naye mbu bo basuubi kati ogwo gubiina ebiseera ebyo nga baguyita suubi ne bajja ne bamuggyamu mu kifo ekyo naye kakati gw'omunoonyeza ekigendererwa ky'owa DP owa UID ayina emyaka okugenda ku siniya we amukubi amugye mu paalamenti mbu ono agenda kuteesa nnyo okusinga oli siniya we oba yalibadde agumiikiriza siniya we n'alyoka avaayo kyekikulaga nti bonna basympathizers b'emmengo oli agamba affinsfe tuli baganda baagenda babajjamu mpola era DP paka mawu we yagikyawa n'agamba nanka negotiating diru yange n'agiwaayo njagala nga maliriza akatundu kano nkujjukizeemu kimu Museveni alina ebintu byeyogera bano ne babibuusa amaaso nti mwegende nti fenga abaganda that is the enemy of Uganda number one njagala mumanye nti bano abasajja basuubi naddala Katikkiro bakatikkira balala tebagambanga nnyofu nga abaganda okuuta ennyaka dingidi naye bano abasajja buli kaseera bw'oyogera ku Mayiga avumye obuganda bw'oyogera ku Mpuuga oyo omukulembeze wa Buganda bw'oyogera ku ki avumye Kabaka kugamba bubiisiiza ekifaananyi nti tiwa kyali muganda mulala yenna bo be baganda era kyo kyali buganda ndala yonna bo ye Buganda era mumanye nti abo be balabe ba Buganda nnamba emu kansubire mufuna bulungi mushiyalinga evidiyo eno information temusobola gisanga wantu walala wonna mugisanga wano mushiyalinga evidiyo saagala saategedde biri mugina mufuna walala teri munda bayofuza agenda bibagamba bantu bewaddeyo kuwa information saagala mweteerire kati akantu akalaki mbadde neerabidde nti Museveni yabasuubiza era mu mpeera yaabwe okubasasula ng'oggyeeko omusaala ogwa buli mwezi ebibaasa okubawa basale n'okubawa ebifo by'obufuzi nga bo bayitawo buyisi yabasuubiza nti ajja kubakwasa ne gavumenti y'owakati ekigendererwa ki ng'ekigendererwa nti bo bano abanyamulenge beyubulire mu bano nga w'olaba ekongo no Kabila bwe yali ayagala okweyubulira mu Kisekedi naye n'abantu abala bazze beyubula nga beyubula mbakulembeze ne bateekawo omukulembeze n'afugako n'egundi kyeyakola yennyini Kagame tiyasooka kubeera pulezidenti kati abanyamulenge bano bo baali bajja bawa eno political seat ba Museveni bawe bamayiga ba babawe political seat then bo basigaza amajenga bakimanyi era bagenda kweyubula kibayambeko okutafiirwa bintu byabwe naddala investimenti zaabwe nyingi nyinyinyi ze bakoze mu Buganda ettaka lye babbye ky'ova olaba wano bwe tubadde mu nkomekkerero kati we tuli emyaka nga 10 egiyise emyaka nga 5 ku 10 okubba ettaka kubadde kw'amaanyi buli kimu kibadde ky'amaanyi nga oluwombo lw'amayiga tebannaluyuza nga bakimanyi nti budde bwonna ono bw'ava ne Mmengo ne bajja ne babawa obukulembeze kati veni konsesioni zaawo bannange bayinza okutundawo obukomishoni ne biggwa then ne baddamu ne beeyubula ne bakomawo mu ntebe wabula Kyagulanyi gye yava bajjajjaffe baalugera nti zinunula omunaku Mungu azitunga kiro kakati nga ngenda ku Mpuuga kuba kakati wano mbutuufu owemmeme ntono
yeta agana akolachi wememe tunoba weta agana ukawula bitundu tundu wanofuna nyofuna angali itayama zino jiteka maso mbuga ya jie Masaka era buli omu nga mulina mwesubi nga kumanya abantu basoma maliba gampa kubuga bitabo mbuga bwa jie Masaka obuzibu bwasokera ddala e Masaka byali bijambia teri constituency ya mubaka n'omu ne bwaba mulema ne bwaba akiikirira balema ne bwaba akiikirira ni gyoyinza genda n'otematema abantu ya in ya out okwetoola Uganda yonna ebijambi ebiri consistent nga tebisazeeko bibadde mu constituency ye Masaka eya Masaya Simpuga kyokka ekisinga okwewuunyisa ng'eriko n'ekitundutundu eky'ekibuga kuba ekitundutundu ky'ekibuga abantu baba civilized masanyalaze gaaka poliisi abantu balina ne ba security guard bano ba personal security naye okwetuula awo ebijambiya we bibadde Mpuga kyayimirira nk'okufulu ya parliament kuleta motion nti bannayinze ewange kiri bubi Mpuga tagendanga ku maka ga muntu yenna gwe batemye ebijambiya okumubuuza nti bannaye kyeki badde tukole tutya alabika mu biseera byakunoonya akalulu alabika mu biseera olumala omulonda nga adde e Kampala ate Mpuga n'akalulu takeetaaga wano e Masaka era bazze bamuwangula obululu bungi ekyo nakyo ŋŋenda kibabuli ajza kikula atya okubeera ng'akyali emuppi kubanga omusajja abasuubiza kiri nti mu ebifo byammwe ebyobufuzi nja bikuuma tolina konsekwensi ya muntu yenna gy'oyinza genda n'otematema abantu ebijambiya n'olowooza nti omubaka wa paalamenti owa konsekwensi ayinza okusigala nga akyagamba nti nno nze olw'okuba njagala ekifo kyange ibyo bigende mu maaso teri era omuntu agamba sikabaka wa paalamenti oba obadde ompaaki tuyinza kutema bantu modoli eyo ebijambiya byatandika ku mulembe gwa Kayihura abasinga mukyabijjukira era wano e Masaka abantu baze batrolinga abantu abo batema abantu ebijambiya waliwo bakwatako abantu ne babatwala ku kkooti e Masaka naye mbu baabuuka kkooti y'e Masaka ya mihaliri esatu bobogi yingidde munda ne baabuuka ne bava ku mwaliiro ogw'okubiri ne babuuka ne bagwa wansi ne badduka ne bayingira ekibira waliwo wansi ekibira kya prison kiri mu kitundu bakiyita Nyukkungu ne bayingira ekibira amagye poliisi n'ensalako n'amagye oluguudo olugenda ekigundi ekyo bakiyita Namajusi ekisaalu then basalako oluguudo olugenda Embalala ne basalako n'oluguudo olulala oludda e Bukoba mbu ne babanoonya ne bababula ne baabuuka ku kkooti waggulu nga abafirimu nga bomanyi firimu kugavana abasajja baze bazanyira abantu ku buwongo beba ebijambiya abaali basimbiddwako mu kkooti e Masaka okuva we byatandika naye nga bifiiriddemu abantu abasukka ekikumi kuba abamu lwe batemyeko abalala kuba gwe batema afiiriddewo akola amawulire naye abagenze n'ebisago n'abafiiridde malwaliro abo bannamawulire ba Uganda tibaddamu bakabalinga abo baba bafiiriddeeyo abantu baze batrolinga abantu aba batema ebijambiya naye nga bagwira mu balakisi kasijjagirwa neno gye yapangisa ennyumba kuba njagala abantu era bajjukire nti oyo omwami e Masaka talinayo yadde kasiisira waliyo ekisomero kyeyakola eyo jabbira obululu kiriranye ku ssaza e Masaka bakiraze manye tawuni college oba tawuni institute biki wekiriranye kakati ki institute then batikinga boxi ballot boxes kane bamanya nti eri tetufunyeyo bululu kweyo kati ne basako stika nti ku polling station gundi yeyo kati bwe bamala okumanya gye batafunye bululu bulungi kati nga bayintaseputinga ezo boxes eziviri ku polling station box ntikinga entuufu kati nga bafuna ezidina essomero eriranye ku ssaza
nga zino boxes ziba sorting it down nga ziziingire eri mutale center ziliya ziva ku polling station nga bazi interceptinga bweba tuwebaba umesajia uli yali atikike moto kaze impaka uwisimba kulepa mwenyita sentu ungu bweba tuwebaba mba hile wezi ya kule yeti hila likila kalu wate ureda achimanyi nti baliba tali ofisa bachimanyi nti umutu uya inapujita uwe chota hila likila yansonga yeli jambi ya bantuwaze baba tulinga hila bali financed directly by impuga ejo tu kakache kasijagirwa walikuwa umesajia bamita Sandy Davis oyu Sandy Davis obali kudala ya brigade oba dala lyachi oyu Sandy Davis oba captain oba anibe bamanyira nkaza bajagenda nazo kubaba na atirugenda nze kino nkikubulira bana atirugenda kati oyo ye commanding officer wakasijagirwa kati kugatta mpuga kati theni Masaka muno Masaka umu mulimba informa na butu baina ku information ya manya gabu aga manya gabu njaga kuwa kushotist biwa koordinati nga wavubuka nivagena nivako lifujo mubialu bia bantu nivako mawo nivako wanda utu yawe nivagenda ninga bantu wabate mabantu vijambia basa suwa ila etinfe chinyo kula ganti basa suwa kaivula wiyali alwanyisa ngalese ba crime preventer balwanyisa vijambi yebio njagala mujukire bulungi bana Uganda nti ate abali balwanyisa ebijambiya ba crime prevent ekiro batambulanko na obo mujaso omu obwe mundu ne batambula n'abaserikali batonotono then bana basigadde nga babira muli ya babira n'emigo n'amajambiya ate nga balwanyisa biki bijambiya kati kiba kitegeeza unit eyo yetemamu ebijambiya n'egenda n'ekola efujjo then nejja neyegattako nga befude kwato inabu inza kuleta patulo wezi chu mubialo vya bantu nga tibiriko bantu banansi kwa bantu banansi basa ulukusitu kwa nebe kumile chitundu chabu community policing nebwe patulo ense yivute kasi jagiro jecha ambuza bigere nenda ukusinga 99% abantu wabaliko baina mbo umigo na vijambia tegezaji unonye sababu jambio banonye sababu jambia kakati abo na Uganda abuna umufune wo kutegera ebiye bintu eraba na Masaka kuri afiridwo omuntu uno umusajja sitani mwili libana basajja ba mayiga ba mpuga masitani si bantu kakati mpuga atandulula ku bigere ngawe mbagambi wali wasula musoweto apangisa upangisa simanyo baka chivanso kile kwani na ye njaga ikanso kile kubakatoliki omanyo msajja abasajja abakozi b'ebikolo befula abasomye nnyo na yeche yakola kanso kile ndoza kumkulembeze wa fumulonde Robert Kyagulanyi waliwo okuziika Saidi z'ekyotera Bobby gye yagenda era mukudda nga alina kudda kusula wa mpuuga era baakomawo nakkiriza okusula wa mpuuga waliwo olukwe simanyi bana basajja oba obutwa bwabwe oba butwaki naye ndowooza bugwa mu bika bya nafu agenti oli asobola okujja n'asiga ku munyolo ngakimanyi gwe yasuza omweyo luumu bw'asiga ku munyolo gwe n'ojja n'ogukwasako engalo eziri bbeya obufa buva ku munyolo ne bukuyingira ne butandika okusanyalaza okutanaava sisitimu mpola ky'ova olaba abantu abamu babeera paralyzed kugamba nkola gye bukola naye nga kye mba mumanya nti bwa bbeeyi nnyo era sente y'omu bw'omusulo egenda ku bintu modulu sente nnyingi kakati simanyi oba omukulembeze enzigi yazikwasangako bigoye oba yakolanga atya naye Katonda yamanyi kubanga Katonda yamanyi awusijja kuwawo magezi wabula omulundi omulala His Excellency bwe yajja e Masaka nga kuolu yali agenda Luyengu era bajja
bade bagende ba wampuga ange yali omumyuka we basinzirawo ba then enkeera nayambuka ku kyakye ekitovu yakeera nnyo bakeera saawa nga kkumi n'emu era tuyagaasi atandika okuvuga saawa nga kkumi n'emu wabula ndowooza engeri gyali mu kasitode ya mpuuga oba mwawesoodi ya mpuuga then missioni baali kibagenda gikolerawo missioni baali bagenda gikola ng'avudde kuba oyinza okuba ng'oliddemu omuntu olukwe n'obubagamba ne bana ti mmuttira wano owange omulinda aveewo bw'atuuka mu kkuuna naawe kyanadda ku luguudo olunene awo mukoleko kati kyeyali kyebaali bakkaanyiza muli kaakati misa bweggwa ne bakomawo ewa mpuuga kati basimbula theni konvoyi yava ewa mpuuga erimuwo owekitiibwa Namayanja Babedi Bwanika bonna bonna baaliko ku konvoyi n'abantu abakulembeze bonna ab'ekitundu kyeno ekya Greater Masaka abasinga baaliko aba National Unity Platform kati konvoyi Bobby ne n'abasajja be bagisplitinga emirundi ebiri konvoyi bwe yatuuka kula waliwo lawundi gyeyatuuka mu kwakati siyinza kunyonyola siyinza kuwa nsiiga busiizi kifaananyi abantu musobole okitegeera obulungi konvoyi bwe yatuuka mu lawundi abawutiwemu nesplitinga konvoyi emmotoka ezimu ne zambuka ziyite mu nnyendo zigende zigwe ku luguudo olunene kati theni bano ba masayansi mpunzi bo ne bakkirira ku kkooti theni baakozesa luno oluguudo Bukoba loodi ka junction akayita ekijjaku ebi bagende kati bo bano abayise eri owala mu nnyendo nga bagenda kugenda kulupya bavuge sipiidi basange nga ekyabapuza oba nga poliisi tenakola interception kaakati bwano bwe tulaga wewali okulya n'okukomba essowaani Bobby agenda okufuuka ekyabakuza nga basibyewo nga batadde ekimotoka kino ekya tiyagaasi ekinene ekyo ekiringa fusi ekya tiyagaasi kijjafanga mu kkubo nga bakikiise nga bamulagira ajje mu luguudo luyita ebukoto luyita Kaswa ne lugenda eyo bayitayo obukoto gy'abayeetooloolera kaakati muna kiwangala luddeyo kiwangala Bukoto Kaswa nga bayagala muyisa mu nsiko kati eyo waliyo akagga akamu kalina ekikono ku Namajuzi then waliwo n'omugga omulala ogwakyoja oguyita eri ng'oyingira Kinoni ng'ova eri munda era bwoba omanyi oluguudo lw'embalala obulungi then waliwo ababoodabooda batera okupaakinga waawo awo ababooda we batera okupaakinga ng'onakyo okutuuka ekinoni waliwo ekikuba ekidda munda awo omugga ogwo ogwakyoja bw'oyita eyo buliko ndowooza obuwanvu bwa kilomiita nga ssatu ku nnya awo ekitemerero kiba kyawala akakubo kaba kafunda emmotoka tezeeyisizamu bw'olengera oli ng'ajja gw'oyina kuyimirira kaakati awo we bali baagala okukolera obulumbaganyi bwabwe ku pulezidenti wabula wano ekyabakuza we baakubira Ashirafu essasi fe tubeerawo twaliwo mu miita nga abiri era his excellence bw'abazze Masaka ekitone ekinene nnyo tubeera mu miita nga abiri tetusukkawo tumbeerako ku ttaya naye Ashirafu yakwata Katonda yamanyi Ashirafu yakwata kuba pulezidenti yali ayise omutwe ng'ayisizaayo omutwe ng'ayogera ne poliisi wabula omusajja wa Jafanga yakuba amazzi ekyo ekimotoka ekyamazzi ekyo ekifuyira abantu amazzi nga kyebaagala shapshuuta akuba essasi nga tusobola kuditekitinga gye livudde essasi eryakuba Ashirafu wabula Ashirafu bwe yalaba ebizi biri nga bijja n'ayagala asindike pulezidenti omutwe gudde mu mmotoka ebizi bireme muyiikira kumbe ebyo ebizi yali ddiko yiti singa okubawo ebizi ebikola ng'olufu kuba byali bibbye ebizi ebya pinki oli n'akuba essasi aba yapimye edda kiba kitegeeza nti musobola okunoonya
shooter direction mwavu diniva gula ngabantu ba dispersinga eyo yali enteeka teeka tokwa tono webizi yayamba yayamba president okulaba nti ate Ashraf Musindi kebizite bimuyikira ate oli shooter nakuba kakati president naye awawena mu coincidence waliwo akantu kenalaba uwakasali yali apimiwa omuntu naye olinga alya menvu ngechikuta achiwumuze eno amenvu gali wansi kakati nasoka nakutama najja wiliyemvu akasala akamunika muyita ku mutwe tanata kalaba olina apima akasala akala naye kutama eno kuwumuze ekikuta nakalala yagenda okutunula ku kisenge emabiga ngu ali obusaale bubiri yadduka budduzi era yeyimbira pulezidenti mwe yayita kati olulukwe nalwo lwali lupankiddwa entayali mpuuga ekimotoka kiri kya amegurini kiriko omukono omukono ogu n'omukono oguba ogwa kureyini kyeka sijjagirwa omusajja shapshuta yagulawo n'ayingira yava saidi ekikubo kigenda eri ku krepsi kigenda waliyo factory bali bagiyita krepsi yali ekola soda waliwo awagayumba agakadde gye yafubutuka then nebaga ye eringa gita boxi n'ayingira munda ekimotoka nekisimbula mangu nembiro nkidda nekiddayo mu balaks nekivuga nga kidda Masaka ekyo olulukwe lwennyini mpuuga yali amanyi nti omukulu awotasukkawo kati nsaba nyimirizemu kati ni wano kabuleeke then tugende mu gundi mu scenarios endala mpuuga zaategeka wanasobola kusukkawo wetujja okwongerezaako probably kunaku lwokusatu mba temundabye ku lwokusatu ojja kuba Friday nkiddamu watugenda okwongerezaako probably mba temundabye ku lwenezire mwinza okundabaako Friday noza mutegedde ebintu bino mwe wetubaga ebintu bino abamwewunza kansule nti Muhammad eddoboozi ly'ekyebando obaddeko Jonah obaddeko muganda Ashraf obaddeko mwenna abaana abaaliwo mu struggle mu 2022 buli lumu n'ebintu eno si firimu byonna ebintu bino mutandise okoli kyetuyita recap okuddamu okurevising ebintu bino kyovula nina obulumi mu struggle eno omuntu okujja okummanyiira nina obulumi mu struggle muno omuntu okujja okummanyiira nga tamu ebiki bye twayitamu nabo ebintu abantu baayita mu struggle eno abantu baberanga kulevu pressure nezibakuba ne bafa abantu bafa mu kalulu akawedde lwa pressure abaana baali tebasobola kwogera scenario zino kuba bakyali mu Uganda ne president kennyini ayina ebintu byatasobola kwogera saawa zino era kimwe babadde ku vidiyo eno arikolinze ebintu ebimu kino kyebayita information kati bwolira omuntu ng'ate alwanyisa information weebuuza ategera lunaku ki omuntu yenna ate aliwo 2017 2018 2019 2022 2022 you don't reserve to open your stinking mouth sipap bwabate waliwo 2018 2019 2022 2022 mugomo zip up your stinking mouth you don't know the mumanyi tujja kuddamu bwe nabafunye amanyi ku lwokusatu oba ku lwokutaano mutambuze information mukama bankomere tujja kusinkana ku lunaku lwonna bwe ba kumye okulokusa tujja bategeeza oba kulokuta probably between njja kuba mpostinga we mpostinga kale mukama bankomere akalowooza n'ekigulalo gye tuyuke tugende mu maaso
akalozo kalero njala kagende elimu enda na Uganda bagali nchuka chuka neba comrade mwena abakola morning shift, midday shift, evening shift, night shift mwena mbatume deko wapali kola midi mwenjo aba posting, aba commenting, aba kola live kuli platform yo na ko social media nga oluwa nchuka chuka na parwani ya edembeli abantu bulio mujari jabo na abandina akalozo kandudeo kankapo weleze kagende jemuli mwena kola mwena mwogo mkolo mwena mwogo tusangwe visomo za binji ebi somo zeyo rakubati bisinge bisere bisinge kubitegeza techiba changu nyo nejala kugamba nti senkusigula bogwa watu akuita kaduwa nema rwacha akuita kaduwa nema ku social media platform kuno fenatu wagira president Robert Kyagulanyi sentamu olwe bibya kiririzamu na fibeto kiririzamu mpuri ya bulungi nyo fenda wa comrade wakono mulimu guno ku social media fenatu kozesa mitwe ya fe ne information tujisaka mwongiri yona alete kuzisa sente za fetu kuzisa uli chimwe chetagisa kubaa nabu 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 social media platform wako limiru uje nchuka chuka nabu nani leguanga tekuligo vasa sura buli umu akula kuluwe so we should respect each other buli umu wabakulu mulimu wagugwe fena tuagala nchuka chuka yesonga rachi tewaligo wawa information okuva kwa headquarters tewaligo wagawa scripture buli mtu chayo gira acho gira kuluwe so butu wanga tukola nchuka chuka ngena tulimu nchuka chuka please njara basaba tuleme kubela distracted kwa uwebe tuitaba distractors nga uwa luku distractinga buru tubela wone chintu echibumi nga kunsonga nga uwa fuka distractive eri echintu chituba tutambuza njara kugambe chigambo chimo njara nyo tukoze semi tuweja fe tutia toi ingina mchintu chota manyi kubanga wanga wa singo wongi baina ebigendura byabwe nefe chigendura cha fecha kubanyi samu seveni nabo abantu bakozesa nabasomesezi kigambo kibaita divide and rule mwachi tegedde bulungi nyo so ngenda basaba njera tubere bakaka mu gatukole emirimu gino fenna tuli banchuka chuka era president ye mukulembeze wa fenga kiririza mwebyo ebyenchuka chuka era ye yakugamba nti mukozi wa banda Uganda katwanga mukozi wa banda Uganda nga agenda kwe banda Uganda bibagala abanyigirizwa kiba kitegeza fenna go tufollowinga eye chenja ule chiri mchini ya chintu chino nti abana abali mu struggle abako limine moja struggle bona ba food soldiers nabana bachikula kuluwa wenga boku lwegwanga era chogola babanti oliwa batu vuddemu obanga avudde mu struggle abaji vuddemu nga ye ne family ye so sinti struggle yimi lati rwa vuddemu struggle no oliwa avudde mu struggle divamu nga ye ngo omuntu na agenda era tayina chakosa ku struggle kati sagala muntu adawe ye fule nti ye meka wa struggle olokuwa ali ku social media no social media we share equal responsibility kubanga abagula data aba sharing information abajitambuza they have same rights and equal rights mu kintu kyebakola so entire zigena ku social media nga tulimo crucial moment muzegendereze nyo abantu abasinga obungi balina bibatambuza ebitali bigendere na musamu na ngeje tambula so nyera bategeza ndi ku social media kuno tekuli muntu yenna akolera nti akolera gundi buli omu akola okusinzira ku ekyo kyayagala one bonna bakomrade bali mu struggle bonna besasulira data besasulira simu zaabwe information bagino nyere bagifuna tekuli gwa information kubanga te wali wetu ja information tujija wa mtumuli yajitwa wanchuka chuka no so respect each other wante wali na nyini struggle buli muntu ni struggle yiye tewali na nyini buganda wa baganda bonna so oli bwavana akola ganti ye wa amanyi nyo okusinga struggle ye wa amanyi nyo okusinga bigenda maso nti lasula no convincing abantu nti kino kiribwe kinebe that is wrong fena twagala ensi ya fe mu chuka chuka yeso nga lwaki uli mwako zisomo tuwegwe singa tubadde tuna utujja information nti ya information ya vude jindi gundi yajiganyo jichuzi yaganyo jikulanga baje muwadde then that is another case ne mulumba banga akozisangala biye senteze obuddebwe nga tayina wasayini nga ati mukozi wagundi please respect people mulekerawo okumanyira abantu kekabadde akalozo kaleero mulekerawo okumanyira abantu akalozo nkamaze tugeze ku kigula rigi ekigwa rigi kya leero njala kigende eri mwena bana Uganda nga saudemu kibiina kya byabufuzi saudemu dini saudemu gwanga kimuva wagula kya bana Uganda mwena era njala mu kinsalemu kitambuze buli wamu wekiina okutuuka era matumeddeyo nnyo mwena abaagala ekigwa rigi okwetola ensi yonna gimusinziro kiraba ekigwa rigi kya leero no njara chuweze mwenda wana Uganda. Era njara mwefu miti zebige wenge na kwa ugana mchigula rejishino. Bikulu nyo. Ate buli omu. Njara mwefu miti lize.
obaliyo kirakiyeko waliyo kyowuliddeko. Gwe muganda wange, mwannyinaze, kojja wange, ssenga wange, mulina kye mutamanyi ka kibabuulire. Mu nsi muno tuyitako obuyisi akoowa yagibira tulimu okkabukka. Buli kintu kyonna ky'okola ng'okikola okulumya omuntu omulala, owunzika gw'akikoze tokifunye embuzibu, naye abaana bakuva mu ntumbwezo bakisasulira. Nkiddamu, buli muntu yenna omulamu buli lw'okola ekikolobero ku muntu gwe kijja kunyumira kubanga w'okikoze n'osasula, naye ekikolwa ky'okoze kijja kuddira mu baana be bagenda okusasulwa. Lwaki? Mukyala ali awo, omusajja ali awo, omuvubuka ali awo, wendanjala kugamba, omuntu yenna akeera ku makya n'agenda ku muganga n'aloga omuntu atamuyinaako musango nga mukozesa ebikolwa by'akalogo kalenzi, koza kamanye ng'akoza n'owebbwa nti ekikolwa ky'okuloga omuntu nga takuyinaako buzibu, gwe ng'omuntu aloze ogenda kuwangula gw'ologa omuloga afuna ebizibu. Naye nkulayirira abaana bo kuva kwasooka mpaka kwasembayo be bagenda okusasulira ebibi byonna ebyandibadde bifeesinga ggwe. Njagala ombuulireyo mu Uganda yonna ne mu nsi yonna, wali olabye omuntu w'omulogo ng'abaana be bonna bazadde bali successful. Fenna tuwangalidde mu Uganda mu bitundu ebyo. Njagala ombuulireyo famire nga baga nti ogaayo mufukuloga teri yamukwatira nsawo, ombuulire abaana be nti baali babadde successful. N'abanga abadde successful nga tannatandika kuloga, the moment atandika okuloga n'ayingira ebikolwa by'akalogo kalenzi, abaana batandika okusirana omu ku omu era ne basaana we batyo. Kati mugane nga tondagenda kuloga, njagala kugamba ekigambo kimu, gwe nga ggwe omulozi ogenda kuloga, naye oba osimidde ekinnya abaana bo n'abazzukulu, ebintu bagenda okukungula mu bulogo bwo bajja kukwasaako emikono etaano. Olw'ensonga gw'ologa ng'omuntu naye ate abaana bo bagenda kusiraana, bagenda kufeesinga buli kikolwa kyonna ekikyamu olw'okuba aloga omuntu nga takuyinaako kikyamu kyonna kyakukoze. Mwenna mubadde mu bitundu ng'aga nti oyo musajja mukuloga kafulu, naye sooka otunule abaana be ku kyalo baafaana batya, famire efaanana etya. Byonna buli lw'okwata simanyi ngenze kuloga musajja, ngenze kuloga neighbor, simanyi ngenze kuloga gundi mu bizinensi, simanyi gundi simwagala ngenze muloga. Okikola gw'ojja kubeera successful, naye abaana bo bonna obasibidde omusingi omukyamu bagenda kusiraana. Njagala ombuliyo famire mu Uganda nga baali bamanyi nti awo famire ya balogo nga kuliko omuntu ali successful, taliyo. Y'ensonga lwaki osanga omuntu gwe bayita nti mulogo nakano kankafundikire mu kiggula luggi nti yagula amayembe afune ssente, entunula ye eba ndala, ennyambala eba ndala, abatafaananika era ssente bw'afa zikoma ku ye, teri mwana ddamu zeeyagaliramu kubanga obulogo tebabusikira. Eba ndagaano ekolebwa wakati w'emizimu n'emisambu emikyamu gitalaba nga gyagala kunywa bunywa musaayi. So mukitegere buli eka buli agenda mu bintu by'akalogo kalenzi, nkugamba weegendereze nga tonnagenda eri okukola bintu bya bulogo kubanga tebizza kirungi mu bulamu. Ekyo mukitegere mu kigulalo gikyaleero. Gwe buli agenda mu kiro mu bintu by'obulogo, mmanya nti osimye entaana eri abaana bo ne bazzukulu bo. Ku byalo mbaddeko mumanyi bulungi nnyo famire z'abalogo engeri gye zikomekkerezaamu, tekuli mwana asobola kubeera successful. Batafuuka bamakedo bayiika Windows, bwe batabayise Windows bonna tebafumbirwa, aba bafumbiddwa basiraanirayo, abakola bizinensi basiraana mu kikanga ekyo kubanga bayina ekintu kye basasulira kitabwe gyakakola oba jjajjaabwe kye yakola. Ekibadde ekigulalo gikyaliro, video k'etandike. Consulent Mayiga otuuse. Nga sinagenda wala, kansoke mbagambe mwenda ba comrade, please temo sharinga kintu kyonna kikwatagana na grupu ya Mpuuga oba Bedi Bwanika. Ezo zetuyita total planned diversion. Nkiddamu, temo sharinga kintu kyonna kirimu grupu ya Mpuuga ebeera total diversion. Ekyemizanyo tujibasomeseza mugitegedde.
era nde musanyufu nnyo okumanti kati abantu mutandise okutegeera nti eno diversion bano batuzannya kino ekigambo kye boogera wiiki ewedde ate bakira ne bagine boogera ekigambo ekirala kati ezo bayita total diversion temuzigenda muwano okujja okyenjala okubategeezaako mu buvidiyo bwenda bye bwanika n'oyo mukyala bwe bakoze ekintu kye bataddemu kyenjagala mbategeeze mukitegeere abantu boogerako aba Buganda twezimbe nti beefula nti baliamu kimu ne Mayiga bawamba ettaka batutte ettaka lya Buganda lyonna banyabo ne basibajala bategeeza Buganda twezimbe ekulula kiyimba free money n'ejiwamu omusajja amutasa kafeero Mayiga memba n'abala bangi nnyo era abatutta amataka ga Buganda basinga obungi ba Buganda twezimbe era Buganda twezimbe yena nnyini BBS Buganda twezimbe yatwala ettaka lya Kyaddondo nebalizimba kakedi Buganda twezimbe yatwala ettaka lya Mitiana ne uwaka ne Masaka bagenze kuwamba ttaka so tebabuza Buganda twezimbe ye Mayiga Buganda twezimbe ekimba Freeman Buganda twezimbe ye Mutasa Kafeero n'abala ka gurupu kanene nnyo so ebyo bayogedde byonna divage mne mu kimanyi kyataddemu kyembaga ya Buganda twezimbe ya Mayiga kiyimba Freeman Mutasa Kafeero n'abala abali emmengo so eyo divage ntimugigendera kola tumushiringa atuvudde ona kuraje radar sunday program emuli blage mmengo naze nibategeza embera nga bweri nibategeza nti bajaja fwe abasoyiro tebanna kuba ko shamu rubale kusaba sajja kabaka oluva nyuma lwo muziko ogwatekebwawo abeyita abeddiza obuyinza bwasaba sajja kabaka singa abafunye enkenyera bebayita ba next of kin okuli Ssalongo Mulengejja wasanya kalo kya Peter Mayiga okuli Apoli David Wasajja nokubinenna nenna nabalog Agnes nabawichi ne Sara Kafuti oba Sara Kagere bebantu abafula babefula ba next of kin aba blockings abasoyiro obutala bakusaba sajja kabaka kiki ekigenda maso olwaleero Mayiga kwoli nabagereka kwoli kawase kwoli David Mpanga kwemuli njala mushiringe vili yeno tuve mungambo ezitambula ku social media njara soka kukula chetuita disclaimer mumpulitize buru njara soka kukula disclaimer wana wetulaga one ngenda soka bagamba ntinze sinze custodian wa information obanti nze aina information yokomekeredde ku nsonga zonna ezikwatagana kusaba sajja kabaka nebiri mu Buganda wepo nebiri mu Uganda no buli muntu aina source of information jajija nange nina jenjija nenkola search yange nenja nebo information so sinze omugalanda wa information no wabula gwauliza information gwatwala obudde n'otandika okulonda mu kino kibangambye kikya kino kituufu kino si kituufu kubanga information efuluma ku speed kati buli omu utwala obudde ofulumi okwata information gyebakuwadde gyebangambye entuufu ogigattanganye ojja kumanya kye kituufu tebakugamba nti nze custodian wa information nti yange weefuluma yebeesembye eyo nedda information ekyuka tulwana ne dictator kye kisooka tulwana n'abantu abalina ssente tulwana abantu abalina degree mu diversion mu blackmail ne mu propaganda nga basobola okulyetinga ekintu gwe n'ojja n'olowooza nti kintu kituufu kumbe ekintu kikyamu sonjala bagamba buli omu okozesa obwongo bwo ng'owuliza information efuluma ku social media nange gye nkuwa gikonsuminge owulirize n'endala ogattaŋŋanye ofunemu ekituufu kyenjagadde osooka okukola buli omu ategeere kozesa omutwe gwo tuvudde wa onakura jo bwe nazzine mwa information yeyo ndowooza buli kimu mwakiwulidda mwakirabye wabula ekyennaku ekiriwo nga sinagenda ku information gye mwagala okuwuliriza njagala mugoberere nnyo wadde temukomentinga oba bablokinga mugoberere nnyo ka page akale ku Twitter ne ku Facebook bayita Buganda Kingdom n'obwegendereza n'ebintu bateekako mugoberere nnyo ebintu biwandiikibwa ku BBS Telefaina n'obwegendereza mugoberere nnyo ebintu ebiwandiikibwa ku CBS Emmandu so ne CBS FM byegendereze njagala mwenna abaddewo okuva mu 1993 nga muwolaba ebintu Ssaabasajja Kabaka engeri gy'abikolamu ne Buganda engeri gy'etambulamu n'ebintu batandise okuwandiika ku mitimbagano gyabwe one CBS Emmandu olwaleero ewandiise bw'ati ekitabangawo the moment kasitotekawo ennaku z'omwezi n'ofundikira ennaku omwaka n'ofundikira n'omwaka kitegeeza olina obubaka bw'osindika
CBS kino kye wandise. E wandise bwete. Ennaggala bibuddo ewasibuka ekifundikwa Ssaabasajja Kabaka Mutebi mwali alamula. Kyandibadde nti ate era n'akiwandiisa akiwandiise mu bukyamu. Ekifundikwa ky'Obwakabaka bwa Buganda tekisibuka Naggala binedda. Kuba tewaliwo muti kubasiba bifundikwa bino era ekifundikwa tekibeera Naggala bi. Ompulira bulungi mu basajja mu bali emmenga Banyarwanda. Yenne yakoze posti eno yawandiise bw'ati. Naggala Bibuddo wasibuka ekifundikwa. Okusibuka ayawandiise ekintu kino kye bayita ekifundikwa okimanyi. Ekifundika tekisibuka. Ekifundikwa tekisibuka nedda. Nti Ssaabasajja Kabaka Mutebi mwali alamula. Ekyo nakyo kikyamu. Ne bwandika 1993 mpaka 2024. Kati gwe aina rwamu omutonto ojja kitegeera lwaki batadde okuva 1993 mpaka 2024. Kubanga tekibanga njagala ondeetereyo post mu myaka gina 3 mugumu. Ondeetereyo post nga bali bawandiiseko ekyo ekifaananyi. Kitegeeza bakulaga it's a premeditated statement nti kikomye wano. Oba ontegeera. Akoze statement eno post eno akulaga nti kikomye wano bbiri abiri mwena. Njagala ndeetereyo post from 1993 nga batuuka ku matikira ga Ssaabasajja Kabaka bakola messaging eno. Yiyo 1993 ne bakomaawo. Yiyo kitegeeza akoze posti eno akimanyi bulungi nnyo kyawandiika. Ate ekifundikwa ky'Obwakabaka tekisibuka Naggalabi. Ennaggalabi gye batuuza oba gye batikkirira Kabaka yenna abaalidde Nnamulondo oba omulangira yenna so nsi wasibuka ekifundikwa nedda. Mutegeera Abanyarwanda batudde Mmengo. Ekyo si kyekikunuza. Mutegedde bulungi amakulu post CBS zeekola na buli kimu. Kati katusimbule video akatambi mbutongole katandise. Wasanya kawo Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja kansulenti otuuse. Oli mu kuzunga ensi yonna oli wetala olinga owakagatta akamu. Kansulenti we twogerere essaawa zino. Obuzaabuza entambula yo. Naye buli w'otambula wonna tukulaba obuzaabuza entambula. Ova wano dda wali ova wano dda wali obuzaabuza abantu neffe tukutambulirako. Njala tegeeza Obuganda olwaleero nti wasanye kalo Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja bwetaba ntaanya. Wetwogerere essaawa zino ali mu ggwanga lya Namibia. Bwetaba ntaanya wasanye kalo Charles Peter Mayiga ga Mulengejja ali mu ggwanga lya Namibia. Yali nnyo olunaku lwajjo okuva mu ggwanga erya Amerika ng'alina okutuuka e Namibia akawungezi ka leero era nkime bwetaba ntaanya ayinza okuba atuuse mu ggwanga erya Namibia. Kiki ekimuleese mu ggwanga erya Namibia? Wasanya kawo Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja wonna woli essaawa zino mmanyi ondaba. Nze kankwabye ensi erema ya kyerimba. Okusookera ddala nga tonnasimbula kuva mu Amerika wasoose n'osinkana omusajja Ssempijja eyali akulira abakuumi ba Ssaabasajja Kabaka eyaddukira mu ggwanga lya Amerika n'omusinkana. Bwavudde awo gye walaze wa omanyiyo bulungi nnyo. Jewalaze n'osinkana n'abagereka Sylvia Nagyinda otegeddeyo bulungi nnyo. Eno ye address gye wamusinkanye. Kangisomere ensi nze sira kyakkola. Wasinkanye Sylvia Nagyinda Luswata
Mubrivare Wilshire Brivare Hills, a 4-season hotel, a 4.5 star based on 217 reviews. Nenga address yeri 9500 Wilshire Brivare Hills, California, United States of America. 90212 ye hotel jwa sinkanye Sylvia Naluswata ngatonava mu America kulinya kugenda mugwanga joli e hotel jwa msinkanye anje kunikanjira ga bantu e hotel jwa msinkanye. Eo hoteli yomu senka nye. Bwamazo musinka na. Ne mwogera, bimwogera. Chenja gara nsoke nzije uwan. Kubanga amu nzo chiteka mboni muganti ya musinka nye bakora chi. Bams basinkanye mukafutiria wa open space jibafuna fresh drinks nebogere bayogedde lwavuddawo na parkinga na linya okutuuka mugwanga ya Namibia njala tegeze gwanga na baganda mwenna mbajukiza nti wasanya ka Charles Peter Mayiga David Wasajja Poli Agnes Nabaloga Sara Kagere bebantu abateeka omuzizi ko ku muntu yenna ayino genda okulaba Ssaabasajja Kabaka mu ggwanga lya Namibia. Njagala nsetegeere nti Ssaabasajja Kabaka bw'ava mu ggwanga lya Bugirimaani yali ayina genda mu ggwanga lya Amerika ofuna obujjanja bano bamukwata na mukyusa namuyingiza eggwanga lya Namibia lye baali basirikidde. Akabinja nno kano muloza kali k'abantu bana oba bataano akabinja k'abantu 15. Era abakola obutaweera okubanga babeera ku ssimu nga bakubira ba agenti baabwe mu ggwanga lya Namibia bakube buli kimu ekisoboka eddagala Ssaabasajja Kabaka be eddagala afe naye abasajja baganti omusajja bwe tukuba eddagala akyaganya okufa. Akabinja kali ku bantu kwa 15 nga bali mu Uganda awo naye nga mulimu abalangira n'abambejja n'abantu abakola emmengo saako ne mu gavumenti. Omukulu ono mu kugenda mu America jukira omukulu oli Douglas Muchibi abadde oba nja muyita abadde ba private secretary wa Kabaka yafuluma ne medical reports za Kabaka saako ne passport za Kabaka nakumona za Uganda era e passport zino ne medical reports abadde nazo ebbanga lyonna okutuuka Mayiga yazifunye nagenda nazo mu ggwanga lya America era gyatambula nazo okutuuka okugenda mu America yavudde enzo kuba nti alandinze nenga ajja kuba yekweka na kino kanchogere nengera kyogera nga mazobwa information yenu Mayiga okimanyi bulungi nnyo nti mission yo ne banno ya kusanyo Ssaabasajja Kabaka mwe mukolebe mwino kukola na ye ndozo uli ya chikotokota era pressure kuitirideko gweke nyine okimanyi mtino esawa zino pressure ekuli bubi tuyagala kintu kino kisemberamu katika mbabulile teweunya ngouli denti omutanda afurumiziddwa n'atwalibwa mu ggwanga erya Amerika teweunya okujjako nga bakiremesezza obanga kiganye ne teweunya nti owulidde nti Ssaabasajja Kabaka afurumiziddwa n'ayingizibwa ggwanga lya Amerika muyinza obutakiwulirako naye nze kankifumye ng'obudde bukyali teweunya nga bakugenda Ssaabasajja Kabaka agenze bamututte mu ggwanga erya Amerika ne nga bagenda mutwala batya. Wasanya kao Charles Peter Mayiga sanoga mulengeja yakwataganya ba doctor
bali inga babibi bakafurumo gwange lya Amerika kubiragiro bya yoseriti bahabulwa ebagamba nti bayino mufunira amalwaliro tebayinzo motwalamu era bwati bwe babadde okusinzira ku bana abayita bisenge byazi laputopu na masimu abakola mulimu gwenja wulo yosira mutaddeko pressure ate tayagala kusemba na kintu kino yagambye bwati mu conversation between Mayiga na abasawo nga abasawo bamugamba twagala kufuna confirmation okuva ewa Yoseri Yoseri ngaita Yoseri ngaita obawandisi babekyama bine bayogedde wakati wawe wabasawo ne Mayiga n'abakozi ba Museveni abekyama bagambye bati babiri mu luzungu nti kasoke mbise mu luzungu mbize mu Luganda. Please let Kabaka know that we have two hospitals and Atlanta, but we will go to Washington DC for better protection. Nti, bobo tuuse, tegeza Kabaka, nti, tuina marwali da abiri getuagalo kugeze saa kutulabe. Neinga, walwele mu Washington DC, ne mu Atlanta. Neinga, ndoza, ele mu Washington DC, ya liwa David Edunji. Don't talk about the private jet yet. We still need to get a yes. Amugamba tageza na ategeza Ssaabasajja Kabaka obo mtu yenna nti bagenda funa ennyonyi iyo wananyini enomujja e Namibia kubanga bacha ino kufuna go ahead wa yes okuva ewa Yoseri. Nabagamba let's only talk about the hospitals right now. Nti katusoke sawa zino tuongere ku malwaliyo getugenda kukiriziganya ako. Namugamba nkubira ku lukomo lw'essimu essaawa yonna niyo okuba ku ssimu yange gye majolina eya WhatsApp tusobole okukola ekintu kino kiggwe mu bwangu. Mugambe nti amalwaliro gali abiri gokka naye nze lyesinga okuba nti njagala ategeere eddwaliro erya Washington. Tuyinza n'okulaba tuyinza n'okulowooza nti tusobola omutwala muli Atlanta ninze okuddibwamu okwo era n'okuyambibwako mu bbanga eritali lya wala. Zamutegedde bulungi so tewewuunya nga owulidde oba towulidde nti Ssaabasajja Kabaka bamututte mu ggwanga lya Amerika olw'ensonga nti abantu abasinga obungi bamaze okukola save mu Namibia teriyo kyeyenga ensi ya Afrika y'eddungu teriyo facilities zinza kujjanjaba Ssaabasajja Kabaka ate kijja kusawundinga bubi nti Kabaka yakoze eki yafunye obuzibu mu ggwanga lya Namibia kati bagezaako. Bino byogedde okubalaga nti nze mbabeera maaso ne mbabeera ne mabega abantu ba za mukitegedde bulungi nnyo wasanye saazi nayinza okubalandi nze oba tannalandi nga mu ggwanga lya Namibia kubanga tebasobola kufuna Ssaabasajja Kabaka bote ku nnyonyi ya bulijjo eyabasaabaze balina mufunira nnyonyi ya bwannanyini emuvuge okuvaawo mpaka mu ggwanga lya Amerika kati mu ggwanga lya Amerika eyo gye baagala omutwala malwaliro nga babuulidde tuongere okuba omulanga kubanga nabagamba nga bwe kyali ekya Oulanya ng'ekyoulanya bwe mwakyulya bwe kyali nakino baagala okikola ng'ekyoulanya bwe kyali nakino baagala okikola ng'ekyoulanya bwe kyali nakino baagala okikola mwena abagobera sitore ya mugenzi Jacob Oulanya yali former speaker nakino baagala okikola so nno y'ensonga lwaki omwami ono alandinze mu ggwanga erya Namibia olwaleero mutegedde bulungi bantu awo. Nenga weewuunye omukulu ono yalina medical reports za Ssaabasajja Kabaka yalina ne passport za Kabaka naye nga mbategeezezzaako nti Kabaka yali aligenda kubeera transferred mu ggwanga lya Amerika bano babikyusa nga bwe baali baagala awotuvuddewo. Ngaba tugamba nti akatali kabbe amagumbo oli osula mu mulyango. Omukulu David Mpanga ne mukulu Twaha Kawasi abakungwe Mmengo. Ntegezeddwa akomo kubira mikwano gya Kabaka jonna n'abantu abanene mu Buganda nga mbagamba bambi teboogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka obulwadde we na wajali. Mukulu Daudi Mpanga loyo mutendeke
kuva di nga muyina olukusa okugana banda Uganda okubuuza n'okutegeera embeera Ssaabasajja Kabaka bwali kama kuba masimu litwa hakawasi baganda bange njala bategeza fete tuna gutulwana yetwatega kintu kimu Ssaabasajja Kabaka aliruda gulwachi okwata amasimu n'osiba ku simu ku switchboard ya mbulanga wokoza n'okoze simu ze z'omongalo nga mukubira abantu abitibwa mbaga batemugezane mwogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka kiche mukwekerera Daudi Mpanga Twaha Kaawaasi obayo myuka wakati kiro woko yo akusatu sagala kumanya lwachi mukubira abakungu abasajja ba Kabaka mekwano je balime kuogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka kiche mukweka Daudi Mpanga Twaha Kaawaasi nakali akasajja kakani kana kemiti yana kubugalu windi akali akalindo bunyo kali ngobwe message ne Sulima mukolera ni gwe mwagalo kuba anti muyimiriza abantu kuba kubira masimu tebageza kubuza kusonga za Ssaabasajja Kabaka na cheche muliko mweddeko ekina chomu kitegedde bulungi nyo David Wasajja ayagara mungeri yoneso boka okubanti otta Ssaabasajja Kabaka godde mbigireri ekita soboka njera kutegeza mukuru jenja feka sujuru binga ya kubolide nabala ba kubolide uchumanyi bulungi nyo nti mu Buganda balu labana seba kuli wake mikuru nafewe abantu bakulijjo negwe ku myaka jyo ngira myaka nkaaga owa ine myaka nkaaga tewayalulwa munkola eyabalangira kati ngane ne kajjaga kenyini jebalulira abalangira na habambejja kajjaga mwamutunda gosubide ku myaka jyo gwe yeri pantyo ogenda kufuka kabaka wa Buganda mungeri yo nesoboka ekisooka nyoko si mukazi Muganda you don't qualify choko bituli mwana wa Mutesa ekyokusatu tokuli wankomi ya kolo jaba rangia kumia kankanga where you waliludawa David Wasajja at 60 if I'm not mistaken or you are approaching 60 where you mubuganda omwana ino kulia na mulundu ate kukubanga nyina muganda nitata muganda mama osi muganda ate tuli mwana wa Mutesa tewakuli wakumi ya kolo jaba rangia kati kumia kajo ejigenda mukaga bana kulaba sebo ngogenze olokuwa mwagala kwefutika omutajja ogende kajjaga bakujje mwengoye batandiko kwalula yi kisoboka kitye kwenye myaka jo mukuru kulange bintu bisoboka era wandi era njala kubira omulanga ajja feka sujuru binga njakala ofe yo bolire abaganda mukasera kano wetu ino kuogera buli kimu kyonna ekyali kisirikiddwa wandi buli dobo ganda lwachi omukuru ono eyeyita mutabani wa Mutesa lwachi ku myaka jejo jali nati yasomola kwaluluwanga abalai bayalulwa era atwagazaki obuganda bwandi yagadde okutegeera ona yagalo bwakabaka atayaluluwanga takole bwankome kolo jabalangira atwagazaki kiche kyatukawo jeje feka sujuru binga obuganda bwandi yagadde okumanya abalangira bakole bwake ebikolo nga bakyali batonga bazaliddwa kiche kyatuka kuwasajja ku myaka plus ejigina mu mukaga te yakole bwakome kolo ja kirangira iyati yaluluwa bagenda kwalula di na honvudewo mu system buzabu zofuge era nokufu no, no, no.